Ag'Omunnyo Life. Poliisi ekakasizza nga bweyongedde okunyweza ebyokwerinda mu ggwanga okusobola okukuuma bannayuganda wakati ng'abatujju batigomya eggwanga lyattu Uganda nga bino nno bikakasiddwa omwogezi wa poliisi ya Uganda Fred Enanga. Mu kwongera okunyweza ebyokwerinda bya Uganda n'amawanga agalinaanyeewo ab'ebyokwerinda bagumiza bannayuganda nti ebitongole bikuuma ddembe bijjudde mu buli kifo ekigambibwa okubaamu abatujju. Okukasukibwa kwa bbomu mu nkambi zino eza ADF omwafiiriddemu aba ADF abawerako kigenda kuyamba kinene nnyo okubanafuya ennyo kiviireko n'okutaataaganyizibwa kw'ebikolwa byabwe eby'obutujju mu DRC. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agamba nti baakukola era bakyakola ebikwekweto mu bitundu eby'eggwanga bitali bimu naddala ku nsalo ya Uganda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Tweyongera okwetegereza enfofofo eziwerako mu byalo mu butawuni bu urban centers municipal ne districts n'ebibuga ebiwerako nga tunoonya aba ADF abakyeyongera okwekweka mu ggwanga muno mu Uganda. Ayongeddeko nti basobodde okukwata abagambibwa okubeera aba ADF 22 mu disitulikiti eya Kyankwanzi. Bano babadde bateebereza okuba nti batondawo akabondo kaabwe ka ADF mu disitulikiti eyo ey'Ekyankwanzi. Ojjukira bulungi wiiki ewedde tulina n'abalala abaali bavudde ekyotera nga baguza amataka mu disitulikiti eno ey'Ekyankwanzi. Ku by'abalambuzi abattibwa gye buvuddeko Enanga agamba emibiri gyabwe gikyakumibwa mu ggwanika e Mulago okutuusa nga abakugu okuva mu ggwanga erya Bungereza ne South Africa bamaze okunoonyereza. So tusuubira nti oluvannyuma lw'okukolagana n'okuwunzika okunoonyereza kwaffe wamu nabo tujja kufulumya alipoota enzijuvu ekwata ku nfa y'abazungu bano ababiri. Wabula bannayuganda balabuddwa ku bubinja bw'abantu abasusse okubba abantu era waliwo n'abakwatiddwa ate abalala baliira ku nsiko. Era driver bamubyeko emitwalo 12 amasimu ssente z'e Kenya gumu kitundu ne bagenda ne balyoka bamusuula mu bbuutu era y'emmotoka ekika kya Toyota Wish gye bamuvuze ne bamugenda bamusuula mu bikajjo gye twamusanze. Ku nsonga y'okukabasanya abaana omwogezi wa poliisi Fred Enanga ajogeddeko bw'ati. So essajja lino lyasobola okulimbalimba akaana kana ak'obuwala n'akagamba jangu nyamba okusitula ku nku zange zino tuzifulumye. Mu mutima omulungi akaana akawala kano kayingira ekisikosiko era mu bbanga ttono nnyo ne katandika okulaajana. Ku nsonga y'ebigezo ebigenda mu maaso mu ggwanga ebyakamalirizo omwogezi w'ekitongole ekya UNEB Jennifer Kalule Musamba agamba waliwo abaakwatibwa sabbiiti ewedde nga bagezaako okubba ebigezo. Kuliko Ongukolu Josephine, Timisa wa Biology, Ntibirinjirwa Boniface, Waswa Godwin, Bamukabire James, Okelo Emmanuel ne Saddam Hussein. Bano bonna nga basomesa b'essomero eryo Napita Secondary School. Wabula poliisi era etegeezezza nti obutabanguko mu maka bususe ng'eyita mu amyuka omwogezi waayo mu Kampala n'emiriraano Luko Weyesigire. Bamwekebejjeza era ne tukizuula nti ekintu kyakozesebwa okuba nti no bamusala kyabadde ekiso kinene kitwandiisa ejjambiya era nakyo kyasangiddwawo wennyini we baamutemulidde nga kyatwaliddwa ng'ekizibiti. Byola Gabriel n'endagira Elizabeth, Crossroad TV, Omunnyo.